Message yange ne genderi president omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu kati njogeranga muna Uganda. Kino muna Uganda golwanirira alinze obutakitegeera. Kicho itamu. Oba bulumi ki bwoli kuyitamu. Na ye wavaayo n'otubuulira bubuulizi mazima. Wabula tewali gwe wayita. Yadengo yolekedde ebibuuzo eri bakadde baffe eri abaana baffe kati bamulekwa eri famire zaffe ezikeera buli lunaku gy'oli nga zikubanja abantu abali mu makomera oba okyalwanira abali mu makomera ogenda owulira bano bafudde bano babawambye ebibuuzo bingi era olumu ng'omuntu kyemmanyi otuukako naawo n'amaanyi ne gakuggwa naddala okulwanirira abantu abatafaayo. Ne kati sawa ya leero njagala kukugumya pulezidenti. Twategeera era twamanya muntu ki gwe tudiringa naye. Era we twamanya nti tulwanyisa dikiteeta omutemu ate nga si munnayuganda. Twamanya nti mu lutalo luno mulimu abagenda okulemala, mulimu abagenda ofiirwa obulamu, mulimu abagenda ofiirwa emirimu, okufiirwa famire, ate waliwo abagenda ofuna mu bye tulwaniridde nga tebalwanyi. Pulezidenti wange nkusaba ogume. Kizibu naye guma taata. Guma olw'abafu tusojja abafu. Bino ebintu wabitandika taata, watubula amaaso, watubula obwongo, abantu abali bazibya amatu amaaso biki byonna nga tetulaba, tetulaba bigenda maaso mu nsi yaffe, kati tubiraba, n'omwana ayonka kati abiraba, n'omwana ayonka amanyi bbeeyi ya sukaali, omwana ayonka amanyi bbeeyi y'omuti gwa sabbuuni, amanyi nti ne bw'anwalwala agende mu ddwaliro teri malagala. Kati omujiji omutu na gugu bimanyi. Situ chechiri mbakuru feka mbakuze feka. So, Robert Kyagulanyi Ssentamu waingi ila mbine ebintu mukama wange taata watubula bubuzi maso. Toli nabu yinza kubula mugu wabuli munasi ya nabuli mtu wae kwe yunzeko. Kubanga wabota andika bine ebintu. Toli nabu waita. Jastri wako wakala wako fe. Oloku wanti guwe mumuli. Netusala ntugamba. Kogeze, jolaze. Togenze kufuna sente, ogenze kulwanirira ensi yo. Ate naffe bana Uganda lwaki tutulewa kanga ate tulina obusobozi obusobola okweyo okwegattako. Tubunyise enjiri eno, tukyusa abantu bakyuke emitima, basobole okukyusa ensi yaabwe. Todanga Robert Kyagulanyi Ssentamu kwekwa omutima n'ogaba n'ebintu ebintu. Ekintu ekyo ogwamu nnyamanyi, ekintu ekyo kiina. N'otumya abaana b'abantu nga bafa. Tekikutuuka kombo lwakuba nti ki, nenawe olina omusaayi, tetukunenya, kuba ozadde oli muzadde. Ate yagala ensi yo na buli muna Uganda alimu. Singa bano bagamba bana basajja bagamba nti wali musajja wa buvuyo kibiki nga batuogerere yo bikibiki. Singa ensi ya chuka dana kuiwa musayi. Kuwa mutima tugulina. Kwa mutima tugulina. Kwa nga soso ya kunda kulaba kustonzikiriza nze kulaba munange nga bali awo ayiko musayi atenzo na ungane neme kusonga mbere. Ochege, omutima tugulina. Era tudakao kwe kubagiza mitima. Bera strong. Manya sigu oteke kukufa. Katondo ni ya designing okufa. Ya manyidiro muntu wagendo okufao. Ochegebe. Bera muntu mugumu. Bera musajari strong. Bera mugumu. Manya fetuli strong. Tuliba gumu. Lero nzengwa. Enchane tukulachi. Omula nasituka. Uliyo omula nasituka. Nagu omula nasituka. Uliye bwecho chaini wegendo tambulo. Kutuka dictator nonga tumuje muntebe. Tuleme kutunulira just bintu tubibadde obwezi just tuleme tugwe mu maanyi tusanyalale fenne empewo etufuuwe never. Nze nabagamba ekintu kimu olunaku lwe muli ulya ku machanga nti Robi aguweddemu afudde. Please temumona linga temwegira ki muselebrate nga life yange wembadde nga mpereze kuwanga lyange. Just celebrate my life. Wemuna bero nga munkabira mubere kati nawe mwana ngenda kubera nga mbeka kati atira abantu bende sato bamenyise mitima. Okitegeera. Nambira unga mugamba ya mwana komule dia food kati nga abafiride ku mulimu gwa gwanga.
Sobola bendera zonna munsi yonna yaffe Uganda zitakwewubira wansi kubanga abantu abafudde bamugaso nnyo bamugaso eri eggwanga okegedde ate bafiridde ku mulimu. So tukusaba taata mumbera yonna zengaze ndi strongo era kigamba ne muna Uganda era na buli food soldier banange temugwamu maanyi lero kigundu yatubatusoseyo busosi aba bakulu bajasi batusoseyo busosi nena fesawa inatujja beegattako lwansonga tumanyi kye tudiringa nakyo ate ngenda kusaba nnyo bwetuwanga buli komuledi yenna alina ekyuma kakaweka gaali please make sure nga tuyinayo tuwa mucheking ebidduka ebyo ggulo limu ate mufuba okulaba ng'ebidduka ebyo bisula wantu wali sefu temusuza bidduka ebyo nga mugenda bitambuza mu mapakingi. Bana abasajja mujjukire nti batuteekamu abatemu bambega bateekamu bambega batubega tubamanyi mwebali bamanyi entambula zaffe bamanya buli omu ekidduka kyagenda okukozesa kati eyemmotoka temusuubira kuba tubadde mu ngendo nyingi nnyo. Ochulira tubadde mu bintu bingi nnyo tubadde mu duka mingi nnyo abasirikale batugobe batutadde ko ki batukubye biki ochulira tetufunanga incident ya kabenje bwe kati. So baganda bange mweberere mu buli omwayi n'ekiduka ngoma gitino tugenda mu firudi fe tujiita firudi ebiduka ebyo mubikebere n'obwegendereza kubanze toyina bw'ngamba era sirina bukakafu nteye motoka yavudde buvi kumulamwa yokana yoka nga terimu mukono gwa bano basajja kubanga bagikuttemu kubanga ebyo bintu tebibaddeewo okiwulira era ne bituukawo mabega emmotoka yafunye kabeje kuvuyira ddala mabega waayo emabega osegedde. So fenna mumanyi bakomuledi wetuli tetuli safe omuntu gwe tudiringa naye gwe twagala okujja kukulembeze mutemu nnyo bannange kira atalina mutima musaasizi tukiriza tutyo batukakisa tutyo batukikakisa tutyo nti muganda waffe Asuman ne gundi ne Dennis bafiriridde bwefiririzi just bambi bakyali ba nti tebali mu mukono gwaba abasajja kubanga bambega tujaga temuyinza obutabala bako physical ne bambega baba tuteeka mu mwebali mujukira fenna tetutegeera kyekimu si buli muntu nti ayagaliza ensi ye si buli muntu nti nno buli muntu ensi bwe tugiraba naye bwagiraba abasinga tubeera nabo tulya nabo naye nga obulamu bwabwe balasinga na mbeera na sente gukasoma w'ekkumi nga yakulyamu olukwe takulina mu buzibu okegedde. So baganda bange kuno kubikulabula buli mutwalo bwetubeerawo wetufunyewo nawe tugenda owa field emmotoka ezo ebidduka boda zonna abaana ba sefu bagundi abaana ba food soldier mufuba okulaba nga ebidduka ebyo mubiteeka awantu we mugenda okubeera nga mubirabirako mubimonitalinga paka mubeera mu ki paka mutuuka mu lugendo.